Yebazibwe Katonda ffe mulungi. Tugenda kusoma ebyawandiikibwa nga bwe mbadde ngenda biyitamu nga mbikunnyonnyola bye tugenda okutambuliramu. Tugenda kutandika ne Matayo 28 okuva ku nnyiriri 17 mpaka olw'18. Tugenda kugenda mu Zabbuli essula y'omunaana okuva ku lunyiriri olwokuna mpaka olunyiriri olw'omwenda. Tugenda kugenda mu Isaaya essula y'ana okuva ku lunyiriri olw'21 mpaka ku lunyiriri olw'31. Tugenda kugenda mu Isaaya era essula y'enkaaga okuva ku lunyiriri olw'2 mpaka olunyiriri lw'25. Tugenda kugenda ne Danyeri mu Danyeri essula y'omukaaga okuva ku nnyiriri olw'16 mpaka ku lunyiriri olw'24. Bwetyo bwe tugenda okutambula mu byawandiika ebifaanana bwe bityo bye nkuteereddewo oba bye nkusomedde. Ntandise ne Matayo 28 atugambye bw'ati: bwe baamulaba ne bamusinza, naye abalala ne bamubuusabuusa. 18 Yesu n'ajja n'ayogera nabo n'agamba nti, mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Yesu n'ayogera nabo n'agamba, mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi. Okukomererwa kwa Mukama waffe Yesu okuva ku lubereberye, Katonda atutonda nga tuli bafuzi era n'atusaawo okuba abafuzi. Wabula omuntu n'ayonoona n'agwa. Omuntu bw'ayonoona mu maaso ga Mukama, omuntu bwe yayonoona mu maaso ga Katonda, omuntu bwe yayonoona mu maaso ga Mukama n'aba ng'agudde. Bw'agwa, Katonda bye yali amwogeddeko ebitasobola kubeera nga we byali. Yebaza Kitaffe omulungi. Omuntu bw'agwa n'ayonoona mu maaso ga Mukama, Katonda bye yali amwogeddeko tebyasobola kubeera nga bwe yali abimwogeddeko. Yeebazibwe Mukama. Katonda bwe yali atutonda, yatutonda ng'atutaddewo okufuga ku nsi kuno. Twalabye abazze bagoberera, tulabye obufuzi obw'okufugira mu mpewo, ne tugenda ku bufuzi obw'okufugira mu muliro, ne tugenda ku bufuzi obw'okufugira mu mazzi. Leero tuli ku bufuzi obw'okufugira ku nsi. Ekisa ekyo Katonda akituddiza okuyita mu musaalaba gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Yesu ekimutwala ku musaalaba kwe kuyamba omuntu ono yali yaseerera n'agwa addemu, okuyita mu Yesu, okuyita mu kkubo Yesu addeyo mu kitiibwa kye bwe yalina okubeera. Yesu bw'akeemagombe ng'akomereddwa, atuggyirayo obuyinza awangula ekibi era awangula okufa. Atwala obuyinza ku nsi kuno kwe tutambulira, n'atwala n'obuyinza mu ggulu gye tugenda. Kubanga mu ye mwe tuyita okutuuka mu bulamu obutaggwaawo. Okuyita mu Yesu mwe tuwangulira byonna ebirabika ng'eby'amaanyi tubinafuyiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So obufuzi buno bujja butya bubeewo? Mukama bw'atonda omuntu n'amuwa obuyinza okufuga byonna, yali amaze okumuteekateeka butya bw'agenda okufuga ensi. Katonda ng'akuwadde okufuga, akuwa okufuga ku bintu byonna. Kitegeeza nti bw'okwata ku east, bw'okwata ku west, bw'okwata ku north ne south, wonna aba akuwaddewo amaanyi. Tukoma mu maaso ga Mukama okwenenya, okumuwanjagira atuzeewo mu bufuzi bwaffe. Abasobodde okitegeera ogenda kudda mu bufuzi, kubanga omuntu yaseseetuka n'ava mu bufuzi bwe. Yesu bw'akomererwa yagenda okulimuka nga bangi tebasobola kikkiriza nti ye yazuukidde. Mu Yesu mwe tuzuukirira
mu Yesu mwe tuyimukira, mu Yesu mwe tuwangulira. Tusaba Mukama atuzzeeyo, atuwe ekisa eky'okufuga ku nsi. Ekisa ekyo nga kikuliko, waliwo abatagenda kutegeera, waliwo abatagenda kuddamu kulaba nga badde bakulaba. Ebintu bigenda kuba bya njawulo, ebintu bigenda kukyuka. Ekisa ekyo kitusaba kijja ku bulamu bwo. Zabbuli essula y'omunaana tugambye, omuntu kye ki gwe okumujjukira, oba omwana w'omuntu gwe okumujjira, kubanga wamukola okubulako akatono okubanga Katonda, era omussaako engule ey'ekitiibwa n'ettendo. Mukama atonda gwe nange ng'atwagala, atukola nga yatutonda mu kifaananyi kye, mu ngeri ya Katonda mwe yatukolera, kubanga yali atutaddewo tufuge byonna. Bwe tusaba, bwe tudda mu maaso ge, atuzzaayo, kubanga wa kisa, era ekisa kye kibeerera emirembe gyonna. Ffe abaana b'abantu ffe tukyawa n'ogamba nti omuntu bw'akola kino muleka, naye Katonda tali ku leve eyo. Ne bw'omwonoona, yadde twayonoona, naye atulekerawo chance ne tukomawo gy'ali. Tokifuula ate kyagamba nti ojja kwonoona nga bodda gy'ali. Nedda, tomanyi lw'ogenda, ojja kwonoona kati ofe enkya. Funye na budde bwa kwetereeza. N'ekirala, buli lw'okola ebintu ebikyamu, weesiba wekka. Buli kyokola kiriko empeera. Yagala Mukama, tambulira mu butukuvu ne mu butuukirivu, ogenda kulaba omukono gwe nga gukuyamba. Haleluya. Zabbuli ey'omunaana, essula y'omunaana. Zabbuli essula ya munaana. Zabbuli essula ey'omunaana. Zabbuli munaana. Zabbuli munaana, tugenze ku nnyiriri olw'omukaaga. Wamufuza emirimu gy'emikono, wateeka ebintu byonna wansi w'ebigere bye. Olw'omusanvu, endiga zonna n'ente era n'ensolo ez'omu nsiko, ennyonyi eza waggulu n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja, buli kintu ekiyita mu mukono, buli kintu ekiyita mu makubo g'ennyanja. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi nnyo mu nsi zonna. Katonda bw'atuwa okufuga, bino ebintu byonna nabagamba nti bwe baba bakuloga, bakwata enkoko, kuba enkoko omusaayi gwayo gulimu obufuzi. Buli kintu kyonna Katonda kye yakola waawo we kifugira, era kirina amaanyi gaakyo. Bakwata enkoko ne bakulogeramu. Bakozesa empewo, just ebigambo, ne boogera ne bakuloga. Bakwata ettaka ne balijja ku ddaalo ly'omuntu mufu ne bakulogera mu bintu ebifaana bwe bityo. Obufuzi obwo bubirimu. Naye bwe tuba tuli mu bufuzi bwa Katonda bwennyini bw'atwogerako, ne bwe bakulogera mu mabeere g'omulalu, ne bwe bakulogera mu nfudu, ne bwe bakulogera mu ggoonya, ojja kuba nga tokyasobola kukwatibwa bintu ebyo byonna bye bakulaamirizaako. Kye kituleeta mu maaso ga Mukama ne tumuwanjagira atusseeyo mu bufuzi bwaffe. Abantu bangi baavu, naye ng'obwavu bwe baamusaddaakira just kakoko. Ssente zo bazikwata ne bazissa ku ddaalo, just eddaalo. Waliwo obufuzi obuli ku mulambo, ku muntu eyafa. Ebitooke bino byolaba ebitooke, bakulogera mu kitooke kya gonja. Ne baloga omuntu mu kitooke kya gonja, n'abona buli kyakola ne kifa. Ne bamulogera mu mbidde, oba be baloga aleme okuzaala nga buli lubuto lwafuna luvaamu, bamulogera ku kitooke kye bayita eky'ensowe, embidde ey'ensowe. Abaganda mu bitegeero oba abantu abalina ensuku.
ne bakulogera mu kitooke ng'ekyo just ekitooke olw'obufuzi obuli ku nsi nti ekitooke nakyo kirina obufuzi bwakyo kuba Katonda yakitonda. We baziisa omuntu wabaawo obufuzi kuba liba ddaalo. Ennyanja erina obufuzi. Ffe bwe tudda mu bufuzi bwa Mukama n'atuwa ekisa ekyo eky'okufuga n'akituddiza, eddogo ekikolebwa kyonna kiba tekikyakusobola, era byonna biba tebikyasobola kuba n'amaanyi ku bulamu bwo. Ngenze ku Isaaya 40 yagambye bw'eti Olunyiriri olwa 21, temunnamanya temunnawulira, temubuulirwanga okuva ku lubereberye, temutegeeranga okuva ku kutondebwa kw'ensi. Kibuuzo olwa 22. Yeewuuyo atula ku nsi enneekulungirivu, n'abagituulamu balinga amayanzi, atimba eggulu ng'eggigi, era alibamba ng'ewema ey'okutuulamu. Ani? Mukama. Lwaki nkusomera Isaaya eno? Lwaki Bayibuli etugirayo obukulu bwa Katonda buno? Eyagala otutegeeza amaanyi g'omuyinza w'ebintu byonna. Y'oyo Katonda yakola eggulu n'ensi, ye Katonda yakola bino byonna, era ye Katonda akusitula n'akuzzaayo mu bufuzi bwo. Ye Katonda akuwa obufuzi n'obutambuliramu nga tewakyali kiyinza kukuwangula. Olunyiriri olwa 24 olwa 23, afuula abalangira abataba kintu, afuula abalangira obutaba kintu, afuula abalamuzi b'ensi okuba ebirerya. Gwe byotya, abalamuzi bootya, Mukama agezaako okulaga nti afuula abo ab'amaanyi, afuula ebizibu, afuula ensozi obutaba kintu. Abalamuzi ab'amaanyi ensi batya, bapulezidenti ensi batya, bakabaka ensi batya, naye bw'oba olina Mukama bafuuka ng'ebirerya, bafuuka ng'ebisusunku. Nabo bwe baba ne Mukama era nabo bamumaanyi ge gamu naawe. Obadde weenyooma ebbanga ddene, obufuzi buno bwe bukuvaako oba oviiriddwako ekyomuwendo, bwe buba ku ggwe oba oliko ekyomuwendo. Amaanyi ga Katonda gafuula abalamuzi, gafuula abantu obutaba kintu, gafuula ab'amaanyi abanafu. Kyekisa kye weetaaga eky'okufuga ku nsi. Eno ensi ejjudde ennaku, ejjudde ababbi, ejjudde abalimba, ejjudde abatemu, ejjudde abantu bangi mu bikolwa byonna. Naawe babikolako, abaana bakolako, mu nsi yonna olaba ne Mukama wo alina byakkolako. Naye Katonda waffe yakwata ku mitima gy'abantu abo olw'obuyinza bwe n'amaanyi, buli kye bateesa ne kiba nga kigwa butaka, teri kiyitamu. Kangende maaso n'okusoma Olunyiriri olwa 24. Weewaawo tebalisimbibwanga, weewaawo tebasimbibwanga, weewaawo tebasigibwanga, weewaawo ekikolo kyabwe tekisimbanga mizi mu ttaka, era abafuuwako ne bawotoka, n'embuyaga ez'akazimu ne zibatwalira ddala ng'ebisusunku. Abo bootya Mukama bw'atyo bw'abafuula. Bw'oba ab'obufuzi, waliwo ebintu Katonda byafuula ne babifuuwa ng'embuyaga ey'akazimu ne bigenda. Waliwo Katonda byakwata n'anafuya. Katonda atema emirandira gy'ebyo eby'amaanyi, abisiguukulula mu bulamu bwo. Anafuya endwadde. Bino ebintu bye twogerako eby'enjiri tubitwalanga bwe bityo. Nawulidde enjiri, nawulidde ekigambo, n'obireka awo otyo. Gwe ne weddirayo n'okola bibyo, n'ozannya mizannyo gyo n'ebirala, gwe ng'olowooza wawulidde ekigambo kyawe. Gano ge maanyi agakola obulamu bwo n'obwange. Gano ge maanyi mwe tulina okutambulira okuwangula.
bwe tutegeera obuyinza bwa Katonda n'obukulu bwe ne tumusaba akola munda muffe n'atuyimusa era n'atuyamba. Kale ani gwe mulifaananya nze okumwenkana bw'ayogera omutukuvu? Muyimuse amaaso gammwe waggulu mulabe eyatonda ebyo bw'ali afulumya eggye lyabyo ng'omuwendo gwabwe bwe guli. Byonna abituuma amannya olw'obukulu bw'obuyinza bwe, era kubanga w'amaanyi mu kuyinza tewali na kimu ekibulako. Kubanga w'amaanyi, Bayibuli etugambye, era kubanga w'amaanyi mu kuyinza tewali na kimu ekibulako. Oyo ye Katonda gwe nkugamba akuwa obufuzi. Ye Katonda akuwa obufuzi. Olwabiri 7 ekikwogeza kiggwe Yakobo n'ogamba nti ggwe Isirayiri ekkubo lyange likwekeddwa Mukama. Ekkubo lyange likwekeddwa Mukama, n'omusango gwange guyise ku Katonda wange. N'omusango gwange guyise ku Katonda wange. Tonnamanya, tonnawulira Katonda ataliggwaawo, Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi. Tazirika so takoowa. Amagezi ge teganoonyezeka. Awa ab'amaanyi abazirika, awa amaanyi abazirika, n'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Abavubuka nabo balizirika, balikoowa, n'abalenzi baligwira ddala. Naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe, balitumbeera n'ebiwaawaatiro ng'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Yeggwe nange abamunoonya. Bingi Katonda by'akola, naye abo abalindirira Mukama, abazza mu bufuzi bwabwe, abanoonya Mukama, abazzaayo mu bufuzi bwabwe ne bafuga. Bwe tulindirira Mukama ne tumusaba, atussaako ekisa eky'okufuga ebintu byonna ne tuba nga tubiyinza. Ekibonyaabonya obulamu bwo kintu, byonoonya bintu, ebikola obulamu bwo bintu. Emmere gy'olya, ennyumba gy'oyagala ozimba, ettaka ly'oyagala okugula, n'ebirala ebiringa ebyo byonna bintu. Naye ebintu ebyo birimu obufuzi bwabyo, naye nga ggwe alina okubifuga, wabula alina okuwa obuyinza ku byo, bamuyita Mukama. Alina okuwa feva ku nsi kuno, bamuyita Mukama. Alina okuwa obuwanguzi, bamuyita Mukama. Amaanyi ge mangi, ekitiibwa kye tekipimika, obukulu bwe tebunoonyezeka, tosobola bunoonya n'obumalayo n'otegerawe bwenkana. Awa abazirisa amaanyi, abavubuka abafuula bataba kintu. Bw'ayogera ku bavubuka abeera ayogera ku bantu ab'amaanyi, abeeyita ab'amaanyi, abanafuya n'abafuula abanafu. Ku lulwo Mukama akuwangulira, ku lulwo Mukama akuyimusa. Buli kyonoonya kiri mu ye. Obufuzi bwe bwe bukuyimusa, obufuzi bwe bwe buba naawe owangula era otuuka wala. Mu nnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Yeebazibwe nnyo Katonda waffe omulungi, atuzzaayo mu kufuga, atuzzaayo mu kitiibwa kyaffe. Yeebazibwe Yesu. Obunnyogo bubadde bunsusseeko. Yeebazibwe Mukama. Atuzzaayo, atuyimusa bwe tuyenkanika,
tasekererwa. Yebazibwe Katonda waffe omulungi. Ngenda kusoma ngenze mu Isaaya essuula ey'enkaaga Isaaya 65 etugambye bweti, temukyavaamu olunyiri olwabiri wentandikidde, temukyavangamu mwana wa nnaku bunaku, newankubadde omukadde atannatuusa nnaku ze, kubanga omwana alifanga yakamaze emyaka 100, n'alina ebibinga yakamaze emyaka 100 alikolimirwa. Olunyiriri olwabiri mwemu, era balizimba ennyumba ne basulamu, era balisimba ensuku ez'emizabbibu ne balya ebibala byamu. Tebalizimba omulala n'asulamu, tebalisimba omulala n'alya, kubanga ng'ennaku z'omuti bwe ziba, bwe zityo bwe ziriba ennaku z'abantu bange n'abalonde bange. Balirwawo nga balya omulimu gw'engalo zaabwe, tebalikolera bwereere mirimu, so tebalizaala baakulaba nnaku, kubanga ly'ezzadde ly'abo abaaweebwa Mukama omukisa, n'enda yaabwe wamu nabo. Yeebazwe Yesu. Ekisa ky'okufuga wano ku nsi kyetuliko kituleetera okutambulira mu biseera ebituufu, kituleetera okuba n'ebintu, kituleetera okuba abawanguzi, kituleetera okutuuka ku ebyo bye twetaaga. Tebalizimba nnyumba omulala n'asulamu. Obufuzi obwo nga bukola mu ggwe, ogenda kuzimba ennyumba zo ate ozisulemu, ogenda kusimba emisuku z'emizabbibu ate ozirye, ogenda kuba mukyala atuuse okufumbirwa era ofumbirwe, ogenda kuba mwami atuuse okuwasa era owase. Naye byonna biva wa? Biva mu kukwatagana na Katonda, biva mu kwewaayo eri Mukama, biva mu kunoonya Mukama kuno kw'olimu. Bino ebintu byonna osobola okuba nga obyagala, naye tosobola byetuusaako. Tosobola kubeera na bufuzi bwabyo gwe nga gwe tusiimire, gwe nga gwe Gloria, gwe nga Babula, gwe nga Josephine. Tosobola gwe nga Grace. Newe obufuzi bwa byonna, bantu bangi bakoze banoonyeza ssente zibabuze, bangi bakaddiye. Waliwo omwana yazze n'ambuuza ekibuuzo n'aŋŋamba naye abasajja abakulu nga balina bye banoonyeza ebigaanye. Ebintu bya Katonda si bya myaka. Katonda asobola okukuwa ebintu yadde oli muto singa alaba nti otambulira mu makubo ge. Obufuzi bwe bulina okulabikira ku bulamu bwo. Ebintu bingi ogenda kubifuga olw'ensonga Katonda afuga byonna ali wamu naawe. Kiki ekituleeta mu maaso ga Mukama okumusaba ekisa eky'okufuga? Y'alina obuyinza. Tosobola kutambula bamalayika be nga totuukudde, wabula bw'otukula eggye lya bamalayika likwetooloola era n'olagira liragire okukola omulimu gwo. N'olituma bamalayika babeerawo awo okukuuma. Onoonya mukisa, onoonya feva, Mukama y'agirinako obuyinza. Onoonya kuba mukyala w'amaanyi, Mukama y'alina obuyinza ku ekyo ky'oyagala okufuuka. Oyagala kuba musajja w'amaanyi, Mukama y'alina obuyinza ku ekyo ky'oyagala okufuuka.
Kitegeeza nti tulina kusooka kwekwata ku Mukama, tulina kusooka kwewa Mukama, tulina kusooka kusalawo Mukama n'afuga mu ffe, tulina kunoonya Mukama n'alyoka asitula obufuzi bwonna, ekisa ekyo n'akituwa. Ekisa kya Katonda ge maanyi agatuwanguza, ekisa kya Katonda ge maanyi agatuyimusa. Ekisa kya Mukama kye kitusobozesa. Tosobola gaggawala watali kisa kya Katonda. Tosobola kuzaala abaana balungi watali kisa kya Katonda. Tosobola kubeera n'amaka malungi watali kisa kya Mukama. Ekisa eky'okufuga Mukama yakikuwa, n'ofuga byonna, n'ofuga ebyennyanja, n'ofuga mu mpewo, n'ofuga mu muliro, ng'oli ne bwakuloga tebikyasobola kukwata. Essabo mw'oyagala okuddukira akakasamize kakulimba tekalina bufuzi. Sitaani alina obufuzi bwe obw'ekizikiza, naye obufuzi bwa Katonda bwa maanyi era bwe bunafuya obufuzi bw'emizimu. Weetaaga bufuzi bwa Mukama. Bino bye nkusomesa njagala obisabire mu busabizi. Mugambe Mukama nkwegayiridde, nyamba onzizeeyo mu bufuzi bwange. Mukama nkwegayiridde, nyimusa onyambaze ekisa ky'okufuga ku nsi kuno. Ku nsi kuliko abalogo, ku nsi kuliko abatemu, ku nsi kuliko abataagaliza, ku nsi kw'oli mu kunoonyeza obugagga, kw'oyagala oggula ettaka, kw'oyagala ozimba ennyumba, kw'oyagala owasiza omukazi, kw'oyagala ozaalira abaana. Naye ensi kw'oli akuwa obuyinza ogifugirako ye Mukama. Y'ensonga lwaki osaanidde okusaba ekisa eky'okufugira ku nsi kuno. Mukama akusseeko feva ye nga buli wootuuka enzigi ziggulwa, buli wootuuka enzigi ziggulwa. Mukama akusseeko feva, akusseeko amaanyi ge nga n'abakuloga eddogo tekikyasobola kukwata. Lwaki? Oliko obufuzi. Bakulogera mu nkoko, gwe enkoko gw'okifuga. Bakusula mu bunnya bwa mpologoma, empologoma zigamba bboosazze. Omusamizi agamba agw'eddalu, eddago lyasindika, omuddo gwagattagatta, eddagala lyayenga, ngo byonna birinako obuyinza. Kye bayita okufuga ku nsi. Olini bw'anaagenda n'agatta ssere n'agatta n'edoodo akusuula eddalu, tojja ggwa ddalu. Lwaki? Oli waggulu wa byonna. Oli waggulu w'eddogo eryo. Oli agenda n'akwata amayembe g'ente n'agagatta n'ag'embuzi n'akwata ebigumbagumba n'ebibugobugo, bo n'akusindikira emmandwa zisimanyi zikole ki? N'akusindikira emizimu. Ebyo byonna gwe Katonda gwawadde ekisa ky'okufuga. Byonna Bayibuli etugambye Zabbuli essula y'omunaana nti wamwagala omuntu n'omufugisa byonna n'obissa wansi w'ebigere bye. Kati embuzi ziri wansi wa bigere bye, oli akulogera atya mu kawanga k'embuzi? Ente eri wansi wa bigere byo, oli akulogera atya mayembe g'ente? Omuddo guli wansi w'ebigere byo, oli agatta atya ssere n'agattagatta ebiddagala n'akutegamu ettalo? Gye biri babikola era bikwata abantu. Naye kuffe abalina Kristo tebisobola tukwata. Bijja kukwata bw'oba nga totambudde bulungi ne Mukama. Bijja kukwata bw'oba toliko bufuzi obwo. Naye bw'obaako obufuzi nga Mukama akuwadde obufuzi okufuga ebitonde byonna, okufuga bye yakola byonna, akuwadde obufuzi okufuga byonna bye yakola n'omukono gwe, tebagenda kuloga bikwate. Nkigamba kino, Josephine, niwe banaakola eddogo litya nga Mukama akutaddeko ekisa eky'okufuga, tebigenda kukwata. Kuba ebintu bye bakozesa byonna okukuloga ng'obisinga era obirinako obuyinza. Eddagala lye bagattagatta ebintu bye banoga ku ttale ne bagattagatta ng'obisinga. Egyo emiddo gye bagattagatta ng'ogisinga. Embuzi ozisinga. Simanyi bajja goonya mu nnyanja ne bagikulogeramu, baafuna ekyennyanja ne bakuloga owunyanga mpuuta ng'obisinga. Empuuta tejja kuwunyako ng'oli mukama waayo yina girya buli. Baakuloga owunyanga akennyanja akavundu mukwano, ebyo byonna byonna obisinga. Amaanyi agabikuwanguza Mukama agakutta ati mukono gwe. Kiki olina okukola? Gamusaba. Kubanga abalogo kwe bali ku nsi. Mukwano abantu balina emitima emibi. Nze just oli yagenda bugenzi ku dduuka n'anteerawo eddagala naye ng'ologa.
nze sina kyenkulinako, sina kyenkukoze, sikuvuma nze webuuza kati yaleese nateeka bino nze njagaza kikassebo n'abantu tebalina kisa. Naye togenda kusobola kukola busabo mu nnyumba, obeere mu kitanda, obeere naako mu kiyungu, obeere naako ku mulimu. Mukwano gwange byonna bireke, senga Yesu yeekamala byonna. Yesu yeekamala byonna wa byonna. Tojja kusobola kukola ssabo, emizimu tegitereera, oligitereeza mpaka ddi? N'abasookawo byabalemu mbu batereeza biki? Sitaani talina mukwano, ayagala kubeera ng'akubuzaabuza. Kati empewo enfuuwa, kati enkuba enkuba, tewemunzimbidde nnyo, abamalako mirembe. Lwaki? Yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Tasobola baleka kuba na mirembe. Bw'ozaala abaana nga jja abasuula eddala. Kati ate jjajjaawo eyali badde akwagala akusuula atya eddala? Mbu bajjajja, ate bajjajja. Jjajja namunagaani. Jjajja kyoyo ayagala abaana be bagwe eddala. Jjajja kyoyo ayagala abaana be babeere baavu. Tokkiriza kusinza sitaani. Sitaani talina kisa, talitereera, ne balikola batya nti batereeza mpewo, tebitereera, tebiritereera. Tebirina kalungi ku ggwe. Bw'abanga jjajjaawo ddala kituufu yafa ng'akwagala, yali badde akuleka bulesi n'oba bulungi. Naye bw'obanga bwe weebaka ekiro nga jjaga tojja bwebakayo n'akunyeenya omutwe, kati oyo aba jjajja mu kika ki? Waliwo omusajja omu gwe bayita jjajja mu ggwanga Uganda. Nze neebuuza obwa jjajja bwe sibulaba. Lwaki? Jjajja alina kuba na kisa. Jjajja alina kuyisa bulungi baana. Jjajja alina kusaasira baana. Ate gwe jjajja gwatta. Jjajja gwabonyaabonya. Jjajja gwayogera ebigambo ebikikiradde bwe biti, nja kubatta, nja kubakola bwe ndi. Gwe jjajja ddala kituufu oba jjajja? Oba jjajjawo buli ludda. Kati gw'oli maama, naye obwa maama wo buli wanga omwana gw'ozadde omukwata n'omusuula mu ttooyi. Obwa maama wo buli wanga omwana gw'ozadde oli mumutemaatema, omutemye embale wano, omutemye embale wano, omukoze bw'oti. Obwa maama wo buliwo obwa maama bwo. Yesu omunjibaze nnyo. Tewali w'ogenda kuba na kitiibwa nga tokoze bintu birungi. Katonda waffe atuzza mu bufuzi kuba tuli baana. Atutonda n'atusukkulumya byonna kuba ye yatwetondera. Era bwe tujja mu maaso ge ne tumusaba, ekisa ekyo akituddiza ne tuddamu ne tufuga, kubanga ye Katonda waffe, tetulinaayo Katonda mulala. Ekikkwatako kiri eki, ekikakatako kukkakana wansi wa mukono gwe n'omusaba. Agenda kukuzzaayo mu bufuzi bwo, agenda kukuzzaayo mu kitiibwa kyo, agenda kukuzzaayo mu maanyi go. Agambye tebalikolera bwereere mirimu, so tebalizaala baakulaba nnaku. Abaana b'ozadde si baakulaba nnaku. Ekisa ky'okufuga bwe kikubaako, ogenda kufuna abaana bo kye balya. Ekisa ky'okufuga bwe kikubaako, ogenda kufuna ssente ziwerera abaana bo. Ekisa ky'okufuga bwe kikubaako, abaana bo bagenda kusula bulungi. Bino ebintu byonna ensi n'okujjula kwayo ya Mukama. N'ebivaawa mu ngalo za Mukama. Engalo za Mukama tuzikwatamu tutya? Nga tukola by'ayagala. Era nga tumusaba, nga tumanyi ne kye tumusaba. Ky'omusaba okimanyi, ky'omusaba okitegedde, ky'omusaba okitegeera, agenda kikkolera. Tetulizaala baakulaba nnaku. Kati gw'ogamba nze ate nange nkyeremereddwa, ate nzaala omwana. Mukwano, jadde olaba ng'okyeremereddwa, kakkana wansi w'omukono gwa Katonda, agenda kuwa obusobozi, agenda kuwa ekisa ekiwasa omukazi, ekifumbirwa, ozaale, nga ne bw'ozadde bagenda kulya banywe ate basome. Tuwoza future. Njagala kubeera bulungi, ndibeera bwe nti, nkolerera future ne bw'onaagikolerera nga tokwataganye na Mukama. Mukama y'alina obuyinza okuteekateeka future yo. Genda okole, naye omukisa ogugaggawaza guli mu ngalo za Katonda.
emirembe n'essanyu biri mu mikono gya Mukama. Waayo omutima gwe eri Mukama, waayo emmeeme eyo, musabe, mugambe Mukama, ye ggwe mpa ekisa eky'okufuga. Mbabuulira nti okuva omwaka guno gwe tuli mu guno, bw'onaatambulira mu bigambo bino, Mukama musabe, mugabe Mukama, mpa obufuzi bw'omu mpewo. Bye bakola byonna eby'empewo bigenda kubanga tekyasobola kutawaanya. Ebikulumba mu mpewo byonna ogenda kuba obifuga. Ebikulumbira mu muliro ogenda kuba obifuga. Ebikulumbira mu mazzi ng'amazzi ogenda bifuga. Ebiri ku nsi kuno byonna kyekisa kye tuliko ogenda kubifuga. Ogenda kukola osasulwe. Ogenda kuzimba ennyumba ate ogisulemu. Ogenda kuzaala abaana bali basome babeere bulungi. Ogenda kubeera boosi. Ogenda kwekozesa. Ebintu bigenda kukkakanira kubanga ekisa kya Mukama kiri wamu naawe. Kubanga ekisa ky'okufuga kiri ku ggwe. Kubanga omukono gwa Mukama gukuliko. Kubanga amafuta ga Katonda gakuliko. Ogenda kuba mufuzi. Abaana bo bazadde obaagala nnyo. Ne mukwano gwange nga Mukama takuyambye, abaana bagenda kusala. Myaka 8 omwana afuuka ekyeneena. Myaka 10 omwana afuuka ekintuntu. Bangi obulamu bwabwe bufudde nga bakaddiye ne batuuka mu myaka egy'obukadde nga bakyabonaabona nansi. Lwaki? Tebaamanya mangu nnyo nti baalina okwekwata ku Mukama. Gwe olwaleero tereeza ekkubo oli otereeze n'ery'abaana bo. Tereeza amagenda go. Tereeza ebikolwa byo. Tereeza enkolagana yo ne Mukama. Haleluya. Mukama yakuwa amaanyi. Omuntu ayagala okubba ali mu kuteekateeka, ne Mukama bw'akuwa ekisa eky'okufuga agenda kuba ateekateeka okubba, piki emukube, accident emugweko. Byabadde apanze nga bali mu kuteesa bajje bakubbe, bagenda kumaliriza nga Mukama batabudde obwongo nga bali mu kwevuma beekola, oba komaaniina obadde ayagala tugende tubbe n'egundi abyogere. Si gwe waŋŋamba nti gundi yakola bw'ati? Tewabadde ekisa ky'okufuga. Togenda kulwana n'abantu. Balidda gy'oli todde gye bali, bagenda kweroopa bokka gy'oli ng'oliko ekisa ekyo. Abantu bagenda kutandika okukuteeseza obubi, nga bye bakuteeseza obubi mu nzikiza, Mukama avaayo n'abaswaza mu lwatu. Twali tumanyi abitegeere, bannange yabitegedde, nga batandika kunoonya beekweka. Kyekyo ekisa ky'okufuga. Wuliraza, ngenze ku 24. Awo olituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba era nga bakyayogera ndiwulira. 25. Omusege n'omwana gw'endiga binaaliiranga wamu, n'empologoma eneeryanga omuddo ng'ente, n'enfuufu yeneebeeranga emmere y'omusota. Tebiriruma so tebirizikiriza ku lusozi lwange lwonna olutukuvu, bw'ayogera Mukama. Gwe lusozi lwa Mukama olutukuvu. Gwe lusozi lwa Katonda olutukuvu. Katonda bw'akuwa obufuzi, omusege. Omanyi omusege kintu ekiri endiga oba ekiri embuzi. Bayibuli ekugambye nti kiririira wamu n'emwana gw'embuzi. Waliwo ebintu ebyagala okulya nga gw'ofuuka ng'omwana gw'embuzi mu maaso gaabyo. Ababbi baagala kubba oli mwana gwa mbuzi mu maaso gaabwe. Ebibi byonna bya Sitaani ayagala kulya oli mwana gwa mbuzi mu maaso ge. Naye nga Mukama akutaddeko ekisa eky'okufuga, Sitaani tagenda kusobola kulya. Mukama ng'akutaddeko ekisa ekyo ng'okolaganye bulungi ne Mukama ng'ofuuse olusozi lwa Katonda olutukuvu, togenda kulumwa musota, togenda kuliibwa mpologoma. Danyeri baamusula mu bunnya bw'empologoma tezaamulya. Lwaki? Yaliko obufuzi. Ekisa ky'okufuga kyamuliko, yadde baamupangira batya? Kuba yali asinza Katonda omulamu. Kitegeeza butuukirivu. Okusinza Katonda omulamu kitegeeza butuukirivu. Baamugamba sinza eki n'ekifi, bw'onaagaana n'osinza bakatonda bo tujja kutta. Ye n'agamba sijja muvaako Mukama. Obwo butuukirivu. Tambulira mu butuukuvu ne mu butuukirivu. Osabe Mukama, mwekwateko, munoonye,
siibasaba agenda kuzzaayo mu bufuzi bwe. Byonna ebadde bikusoomooza ogenda biwangula, ebadde bikuwangula ogenda biwangula. Agambye empologoma eneeryanga omuddo ng'ente. Daniel empologoma tezaamulya. Ebyawandiikibwa bino bitukakasa obufuzi. Katonda bw'akuwa obufuzi ku nsi kuno, empologoma tezisobola kulya. Ebizibu byebikanga empologoma, waliwo ebintu bingi ebyebikanga empologoma mu nsi y'omwoyo gy'oli n'emwano ku mubiri kwe twambadde. Daniel abantu bangi bagenze mu buddu, bantu bangi babedde mu mbeera enzibu, naye ewali Mukama, ewali ekisa kya Mukama ogenda biwangula. Obufuzi bwa Katonda bugenda kuwanguza byonna. Omukono gwa Mukama gugenda kuwanguza byonna. Tambula nga Mukama bw'ayagala, kola by'ayagala, musabe. Okwonoona kye kyatujja mu bufuzi bwaffe. Katonda atussaawo tufuge byonna. Bayibuli etugamba mu Lubereberye essuula esooka olunyiyo lwa 26 na 27. Katonda n'atonda omuntu, omusajja n'omukazi, n'abawa okufuga byonna. Kiki ekyatuleetera okuvaako obufuzi? Kwonoona, kutambulira mu bubi. Kati tuddeyo eri Mukama, tuleke obubi, tumusabe nga tutegedde nti Mukama atutonda kufuga. Bayibuli etugambye nti nno omusege n'omwana gw'endiga binaaliranga wamu. Omanyi okubanga enemi waayagala obeeko akukola ekikyamu naye nga talina n'amaanyi gayinza kukolako kintu, ng'ali awo yawunga oba nkiyite kuwunga. Katonda asiruwaza ab'amaanyi, Katonda asiruwaza ab'ebitiibwa, asiruwaza abalabe be. Mukama abanafuya. Yebazo Yesu. Amiina mukwano, Mukama yebazo. Mukama abanafuya. Mukama anafuya ebizibu. Abalala bakabira bakubira enduulu gwo bamuwanguzi nga Mukama byonna abinafuyiza. Empologoma tejja kulya kubanga oli mutukuvu wa Katonda. Omusege tegujja kuluma kubanga oli mutukuvu wa Katonda. Omusota tegujja kuluma kubanga oli mutukuvu wa Katonda. Bwe njogera ku musota njogera ku bizibu ebikusoomooza. Bwe njogera ku mpologoma njogera ku bizibu by'oyitamu. Njogera ku bino ebiri mu nsi ebyavuwaza abantu. Njogera ku biri mu nsi ebiremesezza abantu otuuka ku buwanguzi. Bye bintu bye njogerako ebifaanana ng'empologoma, ebifaanana ng'omusege, ebifaanana ng'emisota. Omusota gulabikiramu sitaani. Emizimu gyonna amalogo tebigenda kuwangula kubanga oli mutukuvu wa Mukama, kubanga weesiga Mukama, kubanga Mukama akuwadde ekisa eky'okufuga, bw'otyo bw'ogenda obifuga. Daniel essuula ya 6 w'engenze. Kabaka n'alyoka alagira, ne baleeta Danyeri ne bamusuula mu mpuku ey'empologoma. Kabaka n'ayogera n'agamba Danyeri nti Katonda wo gw'oweereza bulijjo oyo anaakuwonya. Danyeri teyafaayo. Baamusuula mu bunnya bw'empologoma, teyabeegayirira. Bambi munyambe era bannange nja kuwa kawunga kange ekiro, munnange tonsuulayo, ngenda kuwaayo enguzi ya 2,000. Talina budde bw'ebyo. Ye yali mufuzi, ng'empologoma ze bamusuulamu yazirabanga mikwano gye. Ye yali azirabanga mikwano gye. Empologoma ze bali bamusuulamu ye nga tazirinaako buzibu. Lwaki? Yalina obufuzi ku ye, ekisa ky'okufuga kyamuliko, eky'okufugira ku nsi. Empologoma si za mu ggulu. Empologoma si za kumala genda mu ggulu ozisangeyo, ziri wano ku nsi. Ku nsi kuno kuliko ebintu ebifaanana ng'empologoma. Bangi baakuloga, baakusula mu bunnya, baakwata ebintu byo ne bakuggyako engoye, ne bakuggyako enviiri, ne babitwala ne babirogera eyo, baakusula mu bunnya bw'empologoma bufaanana bwe butyo. Naye bwe tuddayo mu kisa ky'okufuga, amalogo gonna ge baakusindikira ganafuwa. Buli kye baakwogerako kifa, buli kye bakulaamirizaako kifa, kubanga gwozzeeyo mu bufuzi tebisobola kukufugirako. Ezo empologoma bakusudde tezijja kulya. Amalogo ge bakola tegajja kukwata. Emizimu gye basindika tegijja kufuna access ku ggwe, ku baana bo, ku nnyumba yo, ku famire yo.
abalokole bangi abantu abayimuka babaloga ne babamalamu amaanyi gwe tebajja kumalamu maanyi kubanga obufuzi obulina. Yebazo Yesu. Ffe tugenda kubuulira enjiri mu nsi yonna. Tewali kye tugenda kutya. Amazima gagenda kusigala mazima. Bwe tulina w'amaanyi. Njagala ojjawo n'ekigambo gamba Mukama bw'akkiriza Katonda togenda kufa, olina Mukama. Olunaku lw'onaafa ne bw'oba ofudde leero Mukama lwasazeewo ofe. Kasitoba nga tutambulidde mu bubi, ng'otambudde okkiriza Katonda era ng'omusinza ng'okola by'ayagala ne bw'ofa olwaleero gy'aba asazeewo n'agamba omwana wange jangu. Era saagala oddemu kutya ati eddogo bajja kunsindikira eddogo nfe. No, teri ddogo ligenda kutta. Bw'oba olina Mukama ojja kufa mu biseera by'ebituufu Katonda by'anayagalira ofiiremu. Teri ddogo ligenda kutta. Teri muzimu gugenda kusuula ddalu. Yambala okukkiriza okwo munda mu ggwe. Saagala obeere awo ate bannange ebyakuba jjajja nabweteme nange bigenda kunkuba kaakati waffe bagamba agaggawalamu yayavuwala simanyi ate akola bw'ati. Mukwano gwange tebigenda kukubaako. Byonna bijja kuba ku bali ababyogera naye gwe tebigenda kukubaako. Lwaki? Ekisa ky'okufuga kigenda kukubaako. Ekisa kya Katonda eky'okufugira ku nsi kuno kinafuya amasabo. Buno obusawo bwe bakola ne bateeka wali ne basamira jjajja ne banyeenya obusaasi. Bw'olinnyako bw'oti n'oyasa byonna Mukama yabikufugisa. Ekisooka endeku mubasa omusaayi just ebyo birimu ku bimera. Nasa endeku bazirya n'ozirya buba busujju buto muntu n'abusalaasala n'abulya. Eyo bwe baabikuza ne babikaza mwe bassa omusaayi gwe bakulogesa. Buntu butaliimu makulu. Omutwe gw'embuzi gwe bakulogesa just embuzi goat. Mukama yagikuteerawo oli efuuke n'anvaazo. Jjawo okutya mu mutima gwo. Jjawo okweraliikirira. Tobaako kyotya kyonna teri kigenda kufunamu. Tewali kyakulwanyisa kigenda kulaba mukisa eri obulamu bwo. Tomuddamu okutya. Toddamu kweraliikirira. Gwe Katonda yagambako nti wamukola musango ki? Nze era bannange kyakawaliwo eyandoga kati sigenda. Luli bibadde bisobola okufugira ku ggwe nga tomanyi. Naye kati ozzeeyo mu kwambala amaanyi gaago obufuzi. Buli Katonda kyakwogerako ogenda kitambuliramu era ogenda kifuna. Oli w'amaanyi, oli mukazi mulungi, oli musajja wa kitiibwa. Katonda yakwogerako ebintu ebinene. Kyekiseera ogenda bitambuliramu. Kyekiseera bigenda kutuukira ku bulamu bwo. Kyekiseera ogenda kubiraba. Mukama akuza mu bufuzi bwo. Katonda okusindikira ebigambo bino ayagala akuzuukuse. Ayagala akusomesa otegeere ky'oli. Madam Irene, Katonda ayagala kulaga bukulu bwo, maanyi go. Katonda ayagala kutegeeza nti teri baddogeri Isirayiri. Ebyo bakulogesa buntu Katonda bwe yakufugisa. Zabbuli etugambye ey'omunaana nti byonna bye yatonda yabissa wansi w'ebigere ebyo. Byonna bye yakola n'omukono gwe Mukama yabikwata n'abissa wansi w'ebigere byo. Okuva ku bino bye tulabako mpaka ennyanja. Omwana w'omuntu alina obuyinza okulagira ennyanja. Yatugamba nti we tuliba n'okukkiriza tugenda kulagira ennyanja. Ensozi ziseetuke, ku nnyanja kubeeko ekkubo. Bino ebintu byonna birina otuwulira. Totya bakuloga. Nze bando baleeta ne basalira ebintu ku mulyango gwange, ngenda okujja okuggula edduuka, nsangako omusaayi, nsangawo obubugobugo, basibye akantu kalinga omulambo, bakatadde ku dduuka. Ologa omwana. Simanyi we baloga, siyingirangako na mu ssabo. Omuntu andeetedde ebyokola atadde ku dduuka. Neŋŋamba kati bino nze mbikole nze nga sibinaako pulaani. Nalina piki yange bayika kwe nali nzigidde ku makya, ne ngikwata ne nzigyamu amafuta petroli ne ngiwako. Ne mbyokya. Ne nzigulawo edduuka lyange ne nkola. Era wajja obubonero obulaga nti bandoze. Omutwe guno ne gwagala okwabika nga buli budde mbeera ntaddeko ekiwero nga gubuguma gwonna bwe guti nga gwosaako ekiwero nga nyookako n'omukka ku mutwe.
nga buli lunaku nsula ku kitanda yamala ndowooza ewiiki nnamba banali mu ddwaliro baliyita Byansi Clinic we liri awo Masaka ddene nnyo nga nsula omwo nga nsula ku macupa g'amazzi nga olutuuka bwe nti ewaka ng'omutwe guno gwagala kwabika mutabani wange nga nvuga antwala mu ddwaliro era nga buli kiro emmotoka eva gy'ekola n'ebeera awo ng'erinze nina okulwala bantwale mu ddwaliro nga buli lunaku nina okusula ku kitanda ate we bukya ku makya nga ntereera buli we buziba ng'omutwe gwagala kwabika ako gonna malogo. Nalwalira ewiiki nnamba mu bulwadde bunamala nga nsula ku kitanda ewiiki nnamba nawonera olunaku olwo lutya nti twakuŋŋaana ne tusaba waliwo omuntu wange gwe nayita najja ne mugamba lino ddogo kuba byatandika bwe biti ne tusaba eddogo eryo ne likoma ku olwo saddamu genda ku ccupa ekitanda kyali kimazeeko nasasanya emitwalo gyali 68 mu wiiki egi emitwalo 68 gye gyagenda nga bansuza ku macupa g'amazzi 68 naye Mukama Katonda omweza w'ebintu byonna yamponya lwe twasaba lwennyini saddayo ku kitanda naguno guliko ekyali kibugumya omutwe kyalagawa waliwo eyakigoba bamuyita Mukama. Banziba bwe bamala okunziba bakwata batwala ebimu ku bintu bye nali nkozesa bandoga ngweddalu nintandika okuba nga ndi awo sikyategeera ninga omulalu nenkyawo omulimo gwange nga buli lwentuuka bwe nti ku dduuka nzigulewo nga mpulira emmeme ensunduukirira mpulira obulamu obutabuka mpulira ensi yeetooloola ng'edduuka bwe ndigala nenzira ewaka awo nga nfuna emirembe. Tosaagana mulogo. Baana ba Katonda tunoonye Mukama. Abantu babi oyagala genda kukola dduuka naye waliwo ayagala neibawo lw'oli luggula bw'oti ng'akulogerawo tolina kyewamukoze teweetaaga na kumala muvuma bw'otatambula na bufuzi buno mu nsi mukwana ensi gye tulimu mbi. Tata wa mikwano gyange bano abamu abali wano baamuloga just kulaba ng'obulamu bwe butambula n'agamba njagala mujeeza aboneebone mmwe muyinza oba temukimanyi naye nze nakibikkulirwa ntyo taata wamu eyamuloga yakwatirwa bukwatibwa bujja n'agamba kamuloge obulamu bwe bwonna bumale ng'ajeera kyova olaba nga baamukola batyo baagala aboneebone mpaka lwalifa afire mu bulumi obungi naye yakola kyomo yakola ki abantu ani gwe yasobya Odesi ani gwe yasobya teweetaaga kumala kusobya bantu kino nno ekisa ky'okufuga ku nsi we tukyetaagira nti omuntu agenda okukuloga akusuula eddalu asanga ate gw'oliko amaanyi agamutomera eddagala lyakoze lyonna liba lifudde tosobola kulwala oli akuloga n'agamba njagala omuntu oyo aboneebone mpaka lwalifa nze imagine omuntu onzibye otutta ekyange ate n'ondoga neme n'okuddamu okukola oba onnanga ki eyo yensi omuntu akuloga akubba ate n'akuloga n'okukuloga oleme okuddamu okukola obulamu bwo bwonna toddamu funa kasente naye ng'akubbye si gwe wamunoonyezza. Baana ba Katonda n'ensi temanyi kyeyagala abantu abali mu nsi bazibu weetaaga okusaba Katonda akuwa obufuzi akuwa ekisa ky'okufuga ensi eno ku byonna bye bagala okulogeramu era tandika ng'otambula osabuge Mukama buli bye balwadde bandogeramu babandogeramu ki mu ndeku mu matooke mu ddaalo byonna ntwala obufuzi mu linnya lya Yesu mbifuga byonna kubanga wabissa wansi w'ebigere byange. Zabbuli essoyo y'omunaana yakitugambye omuntu Katonda yamwagala nnyo n'amufugisa byonna erina ettaka lye bakulogeramu bakuyodde ettaka eryo lirinako obuyinza Mukama yalikuwa ggwe olina kabaka waalyo ggwe oli Katonda waalyo tandika omugabe Mukama nze ndiwo okufuga byonna lino ettaka mwe bandogera simanyi eddaalo embugo mwe bandogera engoye byonna nze birinako obuyinza bakwata ebintu bine bakuggyako enviiri zo ne bazisoba ne baziteeka mu bintu nti babimikisinga bakusala emisale ne bakusaamu ebidagala ebyo byonna Mukama abikuggyamu
bibakuliisa Mukama abikugjamu. Togenda kontrolingibwa muzimu gwonna. Bajja kukuloga naye tebijja kukwata. Bo bennyini abakuloza bigenda okukwata. Mukama yampa ekisa ky'okusaba era nsaba. Era bengambye nti omulabe wagenda gweddalu bagweddalu. Nze abalabe mbasuula eddalu. Sinze mbasuula eddalu kubanga kyawandiikibwa nti alalusa abalogo Mukama. Bw'oyimira mu butuufu ne mu butuukirivu oli waddemba okusaba. Eddogo lyonna libadde bakusindikira lijja genda eri abadde bakuloga. Kubanga gwe oli lusozi lwa Mukama olutukuvu. Kubanga gwe oli mwana wa Katonda omutukuvu, toteekeddwa kusifugirwako mizimu. Bantu bangi babatemyeko amagulu, babatemyeko emikono ki kubanga aguze akabanja ne bamuloga. Baana b'abantu bangi bafudde, kyagula akapiki ne kamussa. Eyo y'ensi mwe tuli. Twetaaga okusaba Katonda atuwa ekisa eky'okufuga ensi eno, ekisa ky'okufugira ku nsi nga buli kye bakola kyonna kigwa butaka. Daniel bamusuula mu bunnya bw'empologoma. Teyabeegayirira. Wuli onyiriro 17. Ne baleeta ejjinja ne baliteeka ku mulyango gw'empuku. Kabaka n'alisaako akabonero ke ye era n'akabonero ak'abaami be. Ekigambo kyonna kireme okuwanyisibwa eri Daniel. Abantu balina amaanyi. Kabaka bw'assaako akabonero ke kiba kitegeeza nti akonyeko sitampu era akusibye. Abaami be tubayita ab'amasaza nabo ne bassaako akabonero kaabwe ne bassaako sitampu. Eno ensi esobola otutuula n'ekusalira omusango ne bakussaako obujulizi nga tolina kye wakoze, ne bakussaako empapula nga mazima tewakikoze, ne baleeta n'abajulizi ab'obulimba nga bakunyweza. Eyo y'ensi mwe tuli. Olwaleero abaana b'abantu bangi bali mu makomera nga tebalina musango. Abaana b'abantu bangi babasse ne babassaako emisango eminene nga tegibagwana era nga tegibalinako. Naye olw'okuba nti waliwo abeeyise ba Kabaka, bo obufuzi bw'ensi eno baagala kunyigiza na kutta, bakusiba ne bakussaako n'omusango gw'otazziza. Ne baleeta n'abajulizi ne bagamba nti ze namulaba ng'akikola, nga n'abajulizi bafu tebaliiyo ba bulimba. Tulaba kkooti ya Uganda ey'amagye eddira abaana abatamanyi ne bakwata kintu bwe bati ne bakwata ne basimba mu maaso g'abamagye babasalira misango gyaki. Twalaba wano ebyali Arua, twabakutte n'emmundu, twabasanze n'ebyambe, ne weebuuza mazima ddala abantu abakola bino. Bayibuli etugambye Kabaka n'assaako akabonero ke. Eno ensi erimu abantu abayita ba Kabaka ng'akussaako emmundu gy'otabadde nayo, akubbisa ssente z'otabbye. Naye bw'oba oliko ekisa ky'okufuga, Mukama agenda alalusa abantu abo. Mukama agenda bakuba bonna. Ogenda kusaba busabi oge Mukama, buli kye wakola n'omukono gwo wakimpako kifuga. Omukazi ono ampaayiriza nsibako ebintu bye saakoze, nsabye omulamule. Katonda agenda mukolako. Mukama laba omuntu bw'ati ebintu bino byakola, nze Mukama sirina musango era ndi mutukuvu mu maaso go, nsabye onnwanire. Kaakati buli ddogo yonna badde bakola, buli badde bapanga byonna, buli busaale bantunuzzaamu bwonna mbumenya. Obusaale badde bateeseteese okufumita bugenda fumita bwe. Kamani yakola ekitindiro ng'ayagala kussaako Mulodekaayi. Ekitindiro ekyo olw'okuba Kamani yali taliiko maanyi mafuzi ag'Obwakatonda, ate nga Mulodekaayi aliko amaanyi amafuzi ag'Obwakatonda. Kamani yamaliriza ng'ekitindiro kyakoze okwokyerako Mulodekaayi, Kamani yakyebasseeko gwe bakyokeddeko. Ekitindiro kye yakola okubonererezaako Mulodekaayi yamaliriza akyebasseeko. Lwaki? Ono gwe yali akipangira yalina obufuzi. Baali tebasobola mwokera ku nkwezo. Yali alina Katonda mu ye. Ekisa ky'okufuga kyali ku ye. Omuteekaawo tekisoboka. Teri agenda kussaako misango akuwangula. Era njogera buli muntu yenna abadde akussaako emisango, akwogerako ebigambo, akukola ebintu ebitaliimu nsa, yenna maze omussa wansi mu nnya lya Yesu, mutadde wansi w'ebigere ebyo.
oyo abadde alwana naawe mutadde wansi w'ebigere ebyo, mulangireko mugambe gundi nkussa wansi w'ebigere byange. Gwe abadde andoga nkussa wansi w'ebigere byange. Gwe aloga taata nkussa wansi w'ebigere bya taata, wansi w'ebigere byange wenkutadde olwa famire. Gwe abadde yakola bw'ati nkussa wansi w'ebigere byange nkulinnyako. Amaanyi gonna ag'ekizikiza ngassa wansi w'ebigere byange. Amalogo ge bansindikira mukwano gwange ffe batuloze. So nakati wenjogera kati yali abasindika kalobati tukaloga mukwano gwange mwemenyera bwereere, nkyagaggawala, nkyasanyuka, nkyaba bulungi, nkyesiima. Tolina kyoyinza kunkola. Era abaloga abandoga nga mubamanyi mubagambe nti mulimba mugenda gweddalu. Mugenda gweddalu. Nze teri muloga ogenda kundoga mpangula. Waliwo awe yali yafuuka ne mugaa ssebo. Bw'oba owulira ng'oli mulogo nnyo genda onoonyeko n'eddogo eriva mu mawanga. Namugaa agendako e Tanzania ndowooza gy'oba ofuna eddogo. Naye liryo ligaanye. Oli omusajja yali yafuuka omulogo ng'atiisatiisa buli muntu yenna. Musajja aliyo ku kyalo kyaffe sijja mwogera mannya kuno kuliko abantu b'ewaffe. Ne mugamba ssebo genda ologa abalala naye nze sikutya. Kyemmanyi aloga buli lunaku aloga, buli lunaku aloga, naye terinsobola. Nina Yesu. Naawe bakuloga. Kati olaba baloga atalina kyalina ate gwe yagula akapoloti. Olaba baloga n'ali mu lubuto atalina kye yakoze ate gwe ali ku nsi. Bakulaba oyambala akateeteeyi n'onyuma, balaba wenna okoze ettama, balaba wenna onyirira, bawulira ne wagenda n'eweeru bwe watuuka gye wali olaga. Tebamanyi nti n'eweeru omuntu ogenda eweeru aba tatuuse. Mwana wa gundi yalinnya ennyonyi, tekadda kagwe eddalu nga baloga. Mukazi wattu ne gwe baloga gy'olaze musajja wattu naye si we watuufu. Wali badde osanyukira wakaawo mu Uganda n'obeera awo naye se bakuloga ne gy'ogenze ku buddu ogwireyo eddalu. Ensi terina kisa. Ensi terina kisa. Ensi terina kisa. Baagala ne gy'ogenze ogwireyo eddalu. Tebakwagaliza kutuula Uganda kulya ttooke. Tebakikwagaliza ekyo. Ogenze mu buddu ate oli akwongerako obuddu. Bamanyi otuuse gy'olaga. Kumbe ne gy'ogenze nayo munnange si bye byangu ennyo. Mukama. Ne basigala baga yagenda ebweru agwireyo eddalu tadda kuno nga mulamu afiireyo. Bambi oli mu kubonaabona Omuwarabu akuvuga sipiidi n'oli naye ali eri. Mu byonna weetaaga kisa kya kufuga. Tubalinyire wansi w'ebigere byaffe. Tulina okuyimusa okukkiriza ne tusaba n'okumanya n'okutegeera. Bw'atyo Mukama bw'agenda otuwa obufuzi bwaffe abutuddizeemu ddala. Olunaku lwa leero lwe lusembayo. Mukama akujjuza ekisa. Mukama akujjuza ekisa ky'okufuga. Ngenda kusaba nammwe abagenda okuba mu WhatsApp. Tugenda kusaba. Tugenda kusaba. Ensi tesaasira. Terina kisa. Otandika wano ng'oli kanaku. N'ovaayo abadde ate alinganga alaga nti akwagala n'akukyawa nga tolina ky'okoze. Naye ate okukulaakulana ako kuleetedde abaala okukukyawa ate abaali kusanyukiddeko. Twetaaga Mukama. Twetaaga kwambala maanyi. Batukole bye batukola byonna naye nga basanga ffe tunywedde tuliko ekisenge ekigumu. Basindika eddogo basanga ewuwo waliwo bbugwe. Kyeweetaaga. Danyeri bamusuula mu bunnya bw'empologoma nga talina musango. Just kusinza Katonda we. Naye waliwo abaali emabega waakyo abaapanga. Wuliriza. Nkugambye mu nsi mulimu baakabona, mulimu abakungu, mulimu ne bakabaka. Eriyo abakuwaayiriza ne bafuna n'abajulizi n'obonaabona naye nga n'abantu abakusalako ebigambo ng'amazima bakimanyi nti balimba naye nga tebakulinaako kisa. Basazeewo bakuwaayirize, basazeewo bakwogereko ebyo naye nga tebabiinaako bukakafu.
eyo yensi mwe tuli. Ekisa ky'okufuga, ekisa kya Katonda eky'okufugira ku nsi kuno kituwanirira ne tuba bafuzi ne tuwangula bye bateesa byonna, ne tuwangula emitego gyabwe ne tugibuuka. Yebazo Yesu. Onyiwa 18 tugambye kabaka n'alyoka agenda mu lubiri lwe ekiro ekyo, n'atalya mmere, so tebaamuleetera bivuga mu maaso ge. Otulo ne tumubula. Eriyo abantu bangi abakoze ebintu ne bacyankalanya obulamu ne bakusako n'abajulizi, ne bagula n'abajulizi. Era eriyo abaganya okuyimirira ku mazima n'agamba nasobya kuba gundi. Kati ono kabaka olw'okuba waliwo abaali tebaagala Danyeri, baafoosinga kabaka bagamba ssebo gwe wawandiika etteeka lino, omusajja ono alina okusibwa, naye nga si kye yali ayagala kabaka. Abantu bangi be bafoosinga. Gwe njagala oyimirire ku mazima mu nsi muno, tambulira ku mazima, tokkirizanga kukola kintu kyonna kubanga oyagala kusanyusa Robert. Tokkirizanga nze okugamba kakati munnange tuwaabire gundi tumuseeko omusango kyangobera omujulizi. Toli mukwano gwange, sirinza kuwa ekyokulya, sinza kola bwati. Mukwano gaana. Katonda yayinza okuwa ekyokulya okusinga nze. Gaana. Kabaka baamusayiningisa ekiteeka, kabaka ne bamugaliza Danyeri n'agenda mu nnyumba n'abulwa n'otulo. Katonda waasobola okubuza kabaka otulo. Obufuzi obukuliko bweraliikiriza omutima gwa kabaka. Omuntu ajja kukuloga asule ng'asesema ng'addukana, asesema bw'addukana, naye nga kiki yakuloze. Batukogamba yalidde butwa, naye ng'obutwa bwe yalidde kwogera ku linnya lyo, kikubeeko mu nnya lya Yesu. Ng'obutwa bwe yalidde kwogera ku linnya lyo, yayogedde ku muntu omukyamu, yalaamirizza eddagala ku muntu omukyamu. Nangirira abalogo bonna babadde bakuloga, mbasindikidde ekiddukano, mbasindikidde okusesema, mbasindikidde ekiddukano, basule nga bawaluka, basule nga obulamu bwabwe bubagwawo kubanga baakuloze. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, buli abadde akuloga tumusindikira embuyaga yo, tumusindika bamalayika abakyankalanya ebyenda, abakyankalanya omutima gwe gumwewuube, asule nga teyeebase, talya tanywa. Lwaki? Yakuloze. Oyo omujulizi akuwaako obujulizi obw'obulimba. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, tutuma bamalayika b'obutonde okukyala mu bwongo bwe, omutwe gwe gukwate omuliro, omutwe gwe gubugume mu linnya lya Yesu. Oyo yakuwaddeko obujulizi obw'obulimba, Mukama kaakwate ku bwongo bwa bukyankalanye, awulire nga tateredde. Kabaka wuuno yasula tateredde. Kabaka yasula tateredde. Awo kabaka n'akeera nnyo. Wulira, kabaka yasula tateredde, teyalya mmere, ebivuga tebaabimukubira. Bw'aba yalina n'omukazi teyasula naye mu buliri, teyamukwata nako. Lwaki? Baggalidde omusajja mu mpuku atalina kuggalirwa, baasibye atalina kusibwa, baatidde emikono gyabwe ne bakwatako yafukibwako amafuta, baatadde engalo zaabwe mu kifo ekikyamu, baakutte ku Tusimira omukyamu, baakutte ku Mariyamu omukyamu, baakutte ku Nabacwa Irene omukyamu, baakutte ku Grace omukyamu, baakutte ku Gloria omukyamu, baakutte ku Babula omukyamu, baakutte ku Josephine omukyamu. Mu linnya lya Yesu kikubeeko. Kikubeeko. Buli abadde ayagala okutampalinga ku bulamu bwe, ayagala okukwatakwata ku bulamu bwo, kubuzanyirako. Tewaba muntu azanyira ku future ye. Tewaba muntu azanyira ku magenda go. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, tutuma bamalayika ba Katonda bamubuze otulo, bamubuze appetite, bamulemesa okulya n'okunywa, mpaka ng'ebirogo bye yakoze agenze ne yeenenya n'alokoka. Buli agenda okuloga okutandika kati guno omwaka, okutandika kaakano, buli muntu agenda okuddamu okwogerako agagamba ag'obusiru bumukeeredde. Buli muntu ayagala okuloga bumukeeredde. Buli muntu agenda okuzunzizaako ebigambo bumukeeredde. Abantu bagenda obumwe bugenda kukwata ebiwundu, bagenda kuziba emimwa. Siryerabira mabegakaawo waliwo omuntu omu nagaa Mukama, waliwo omuntu
yagenda n'atambuza ebigambo naye ennaku ezi ye takyasobola kussa ezi namala musabira nga Mukama musumulule nga takyasobola kwogera just kwogera nonsense kutambuza bigambo byatategeera mu nnaku ezi nga takyasobola kwogera ate yakimanya kubanga namugamba nti omuntu yenna ayogedde ebigambo bino nsaba Katonda amuggale emimwa wabula bwe kyamutuukako yadduka misinde n'aŋŋamba nfa si yekabakabaaba babiri n'omulala era kyamutuukako yanoonya na muntu mulala namugamba noonya gundi nali ndi awo nga bayise ku ssimu ya muntu mulala nga zze nfa nga takyasobola kwogera gyali eyo nga takyasobola kwogera kiki kusamwasama gagambo ga busiru waliwo abatoogerwako wawo butazunzizaako mimwagyo ayina essimu y'omuntu gwe yayitirako ngenda okuba ndi awo abaga gundi wamuwulizzaako ali eyo ali bubi konze mugamba ani nti gundi aliwa nti ali eyo kwekwata essimu ebiseera ebyo omuntu oyo yali yanyiza ne mu blockinga ku ssimu yange ne mu blockinga era ndowooza yanoonya wayogerera nange n'abulwa nga namu blockinga amazima bwe gali naye namu blockinga olw'ebigambo ebyaliwo nga nze ebigatta mu bwongo bwange nze soonoona mutima gwange bw'oyogera nonsense eno essimu yange nga nkukwata nkuggalira bweppa beera gy'oli mbeere gyendi yamala kuyita wa muntu mulala muvubuka ali eyo namugamba munnaye njala kwogera n'egundi nfa munnaye kwe kujja bwe baŋŋamba neŋŋera ne mwani blocking ne mujjayo ne mubuuza kiki tinfa nga takyasobola kwogera njogera amazima ga Katonda yakola eggulu n'ensi nga takyasobola kwogera neŋŋamba waliwo Katonda simanyi oba kwolwo yayiga wati yayiga buli lwoba ne Mukama togenda kwerwanira ntalo Mukama agenda zikulwanira gwe weetaaga kukola kintu eki kumugamba Mukama bino obiwulira Mukama ensonga zino oziwulidde ebigambo bino obiwulidde Mukama agolola omukono gwe ayina bagenda okuggala emimiro nga tayagala batta wabula ayagala balaga nti ndi Alpha and Omega sepankirwako Katonda ayina bayagala okulaga Katonda ayina bagenda bino byenkugamba njagala ogenda osabe Katonda agenda bikola ku bulamu bajja kugamba Irene bambi nsaba onsabireko nga naye yamanyi kye yakoze Irene nsabiraako bambi ojja mwatuza n'obulooko lwaki njogedde Irene bambi nsabiraako bambi Irene we-checking Katonda alina kyagenda okukola mu bulamu waliwo abagenda okunoonya waliwo abagenda okunoonya nga banoonya nkolaganayo nabo eddewo nga tebalina mirembe nga bagamba biganye nga ne weyogera ekigambo kimu bagamba gye bali mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu ntuma bamalayika b'obutonde buli abadde azannyira ku bulamu bwo ku future yo ku bintu byo buli abadde ateesa obubi okumalawo obulamu bwo nsabye Mukama amulage ekitiibwa kye Mukama amukwate amukakanye wansi w'ebigere byo Mukama alage ekitiibwa kye eri obulamu bwo nti ye Katonda akulwanira entalo Mukama akole ng'okwagala kwe bwe kuli Mukama akole ng'okuteesa kwe bwe kuli si ffe tumulagira kyakola wabula ffe tulina omusaba ye n'atulamulira Mukama akole ku bulamu bwa Irene Mukama akole ku bulamu bwa Josephine Mukama akole Gloria ku bulamu bwa Tusimire Babula Mariam
Mukama akolenga bw'asiimye eri byonna ebadde biwakana naawe. Mwenyera Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu, mwesabidde kibeere era nkirangirira kibeere. Buli muntu yenna abadde azanyira ku bulamu bwo, atogaatoga obulamu bwo, ali ku fyukyayo, apanga okulaba ng'ogwa ku ttaka, nsabye Katonda amukwateko n'omukono gwe ogw'ekyuma gw'amaanyi, amukakkanye, amusse wansi w'ebigere ebyo mu linnya lya Yesu. Amiina. Awo kabaka n'akeera nnyo mu makya, n'agolokoka, n'ayanguwa, n'agenda ku mpuku ey'empologoma. Njagala Katonda abuze abalabe b'otulo. Mukama akusseeko obufuzi nga buli muntu akuloga tafuna tulo. Buli muntu akwogerako ebyansimatu taba na mirembe. Buli akuloga nga buli kimu ekikye kikyankalana. Nsabye ekisa ekyo kikukkeko. Nsabye ekyo ekisa ky'obufuzi kikukkeko. Buli akutambulirako yenna, buli ekisibye ebibyo, buli ekisibye emirimo gyo, buli ekisibye amagenda go, kyonna Mukama akikwateko. Ne bw'aba muntu, Mukama mubuze otulo. Buli gye baakulogera, buli gye baaziika ebibyo, gye baaziika ebikwatako, byonna ntuma omukono gwa Katonda gukwate ku abo abadde baakikola. Obufuzi bwa Katonda bukukkeko. Ebadde empologoma eri ettaka, ebadde empologoma eri omuddo, ogubadde omusota guli ettaka, muliira Mukama waffe Yesu. Ogubadde omusege, abadde omulogo ku sayidi yo, ajja akwetondere n'okulokoka alokoke. Abadde omulabewo namba emu, akaaba amaziga, ng'awulira waliwo ekimulumiriza. Omwoyo wa Mukama mutuma, tutuma malayika okukwata ku mutima gwe. Mwenyera Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Era bwe yasembera ku mpuku, awo awaali Danyeri n'ayogera waggulu n'eddoboozi ery'ennaku. Kabaka n'ayogera n'agamba nti gwe Danyeri, omuddu wa Katonda omulamu, Katonda wo gw'oweereza bulijjo ayinza okuwonya eri empologoma? Abuuza. Danyeri n'alyoka agamba kabaka nti, ayi kabaka, obeere nga omulamu emirembe gyonna. Katonda wange yatumye malayika we n'aziba emimwa gy'empologoma ne zitankolako bubi, kubanga mu maaso ge nalabika nga siriiko kabi, era mu maaso go, ayi kabaka, sikolanga kabi. Mukama bw'atuwa obufuzi, obufuzi tebubeerawo bwokka. Katonda atuma malayika okupulotekitinga eri obubi bwonna. Katonda atuma malayika n'akwata empologoma zino n'aziziba obumwa. Empologoma bino bisolo, naye Katonda asobola obisiruwaza ne bigeera ne bifuuka biggewu nga tebikyalinamu magezi, kubanga kabaka waazo ali awo. Katonda tasobola kuleka. Atuma malayika we n'akwetooloola. Buli abadde akuloga, ntuma malayika wa Mukama okugenda ku ssaba eri okulyokya. Buli ekibadde kikusoomooza kyonna, tutuma bamalayika ba Katonda okugenda okuwoolera eggwanga ku lulwo. Obufuzi, ekisa ky'okufuga bwe kikubaako, obeera connected n'eggulu, era bamalayika emyoyo gituweereza gikwetooloola nga ne bw'osuulibwa mu muliro ovaayo oli mulamu. Twasoma ku bamalayika abafugira mu muliro, twabalaba. Tulabe ku bamalayika ab'obutonde
abakwata emimwa gy'empologoma ne bagiziba Daniel n'asulibwa mu bunya bw'empologoma ne zitamulya, abo babayita bamalayika b'obutonde. Bakyusa buli kitonde, bakyusa buli nature, bakyusa buli ekyakolebwa kyonna, bakyusa buli kintu kyonna ekifugira ku nsi kuno. Bamalayika b'obutonde bakwata amazzi ne bagafuula omusaayi. Tubalaba nga Mukama abatuma eri Emisiri. Enfufu y'ensi n'efuuka ensekere. Abo bamalayika b'obutonde be bakola ekyo. Ekisa ky'okufuga nga kikuliko, bamalayika bagenda kufuusa enfuufu ensekere. Eryo essaba omuntu oyo mwatudde mwakulogera ligenda kukwata omuliro kati lyokebwe. Empewo gy'abadde asse egenda kufuukamu obutwa. Abadde asse obulungi afeyitinge lwaki ava kuloga. Buli anaayogeranga ku linnya lye agenda kuzirika. Buli anaakuloga nga agenda kulaluka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli anaakuloga nga agenda kulaluka ku lw'obufuzi obukuliko. Buli anaakuloga nga agenda kugwa eddalu ku lw'obufuzi obukuliko. Malayika wa Mukama agenda kutabula obwongo bwe. Malayika wa Mukama agenda kutabula entegeera ye. Buli kakuukuulu akadde kakutambulirako Mukama agenda bastopinga. Bagenda kulwala amabwa mu kamwa, bagenda kugalwa emimiro, bagenda kulaluka, bagenda kutabuka beevume bokka beeswaze, bamalize bajje bagambe oyo yali aŋŋamba nkukole bwe nti. Ntuma malayika wa Mukama okukyankalanya ennimi zaabo bonna abadde bakuteeseza obubi. Ntuma malayika wa Katonda okugenda mu meeting ezo ezitula mu ssabo kuloga mu linnya lya Yesu, nkyankalanya obwongo bwabwe, nkyankalanya entegeera yaabwe, nkyankalanya byonna, nkyankalanya omukwano gwabwe gwe balina, nkyankalanya enkolagana yaabwe mu linnya lya Yesu. Amazzi ge banywa nga fuulamu ekirala mu linnya lya Yesu, leka bamalayika ba Mukama bagafuula obutwa. Waliwo abagenda ogenda ku bitanda ku lulwo naye nga si balwadde, era banaatuukayo n'obawulira bagambe mulokoke. Ekigendererwa kya Katonda ng'akola ebintu ebyo tabikola kutta bano, abikola bategeeza nti waliyo Katonda omunene ateepankirwako. Tonkwata bubi, tebagenda kufa, wabula Katonda agenda balaga ekitiibwa kye bamalize nga balokose. Minsoni ya Katonda, golo ya Katonda, ekigendererwa kya Katonda kubalokola. Oyo abadde yakukola ebintu, Mukama agenda musindikira omuyaga alaluke. Eyo gurupu ebadde ekutambulirako obukosikoosi, Mukama agenda batabangula. Mukama agenda bakyankalanya. Eddogo badde bakolako lyonna ligenda kufuluka. Buno obufuzi mwoyingidde leero, kino ekisa ky'okufuga ku nsi kuno tekigenda kuleka mulabe, tekigenda kuleka ddogo, tekigenda kuleka mpewo embi, tekigenda kuleka eddalu badde bakulogera, ettaka ligenda ku buliriza, ekitoogo ke bakulogera kigenda kala, omuti kwadde bakulogera gugenda kala, essabo mu bakulogera ligenda kukwata omuliro. Mu linnya lya Yesu tusindika omuliro gulyokye. Mu linnya lya Yesu nsendawo eddaala eryo kwadde bakulogera. Buli wadde baziika ekintu kyo kati ettaka eryo ndikulukusa mu linnya lya Yesu. Ettaka eryo ndiyiwako omunnyo nga Erisa bwe yayiwa omunnyo mu mazzi ne gatereera. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, ndagira buli kibadde kyakyuka mu bulamu bwo. Ennimiro yo baagiroga, olimako tobaza, poloti yo baagiroga, tolizimbamu, ebitabo byo baabiroga, empapula zo, mu linnya lya Yesu buli kibadde baakozesa kyonna nkisaabulula. Mbiyiwako amazzi, mbiyiwako omuliro. Ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe. Omukono gwa Katonda gukuviireyo. Babadde baamuloga, baakuloga, ajeere, nangirira essanyu, agabadde amaziga, nangirira emirembe. Buli kibadde baakuteeseza kyonna nkisazizzaamu. Malayika wa Mukama eyakuuma Danyeri mu bunnya bw'empologoma gwe ntuma gy'oli, aggale obumwa bw'abalabe bo, aggale amakubo Sitaani mwayita okwataakinga, ayonoone abo bonna bonna abakuŋŋaanye mu kika. Mu linnya lya Yesu Kristo Josephine, ntuma malayika wa Mukama ayingire mu kika, akyankalanye byonna amasabo ge badde bakola, buli kimu kyadde basamirira byonna mbisindikako omuliro. Fire! Sindika omuliro gwa Katonda gwokye. Buli abadde ateesateesa okubaako byakola, nsindika omuliro. Buli badde baagala okukola tebijja kulaba mukisa, era tebituukirira.
mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Nsindika bamalayika ba Mukama, ntuma bamalayika b'obutonde okukyankalanya buli ekibadde kigaanye, ate era mbatuma eri empapula z'omukazi gwe Allen, eri emirimu gyo, eri ebyokukolako, buli muntu yenna avunaanyizibwa ku kyokutambulako. Mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, ndagira obwongo bwe bubeere active, awulire nga teyeebase, atambule nga tateredde, empapula zo zitambule. Buli ekibadde kyalema, buli woofiisi kozidde zalemera, buli mmeeza ebadde ekutte ebibyo, ndagira kati enzigi ziggulwe mu linnya lya Yesu. Tuma malayika akwate ku buli ekiriko erinnya lyo, buli ekiriko erinnya lyo kiyitemu, buli ekiriko erinnya lyo kisaako tiiki tiiki tiiki, nkyapuluvinga kati mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Nteekako apuruvo y'eggulu, kyakiseputingibwa buli wekiraga. Katonda akwate ku oyo abadde ayina okudirizinga ebintu byo. Kati malayika w'obutonde mutuma okukyusa endowooza n'obwongo bw'abasajja n'abakazi, buli abadde yatuula ku visa yo, abadde yatuula ku bibi, abadde yatuula ku ndagaano yo, abadde azanyisa ssente zo, abadde azanyisa sisitimu zo, byogera byonna gwe byogere. Buli abadde akyankalanya ekintu kyo mu linnya lya Yesu, ntuma malayika okukyusa obwongo bwe, okukyusa entegeera ye, okukyusa enkuba y'omutima gwe ogw'omusaayi, okukyusa temperature ye, okukyusa amagumba ge. Ntuma malayika wa Katonda okukyusa emitima. Waliwo abagenda okugamba nti bafunye endwadde y'omutima naye nga si ndwadde ya mutima, wabula ekyo kye baakola waliwo ekigenda okubatomera. Waliwo abagenda okugendako ku bitanda basseko ne ku bitanda olw'okuba nti abadde alina kye yakola, wabula okugenda ku kitanda ekyo gy'agenda okwaniriza okulokoka, gy'agenda okukkiriza nti waliwo Katonda. Tebagenda kufa ne bagenda kulaba Mukama, tebagenda kufa ne bagenda kulaba omukono gwa Mukama, tebagenda kufa ne bagenda kutegeera Katonda agenda kunyiga emitima gyabwe bakkakkanya, agenda bategeeza nti nze Alpha and Omega, Katonda agenda kukulwanirira. Ntuma bamalayika b'obutonde, ntuma bamalayika, tumejjere bamalayika, ntuma ba Mikayiri okwetooloola mukazi gwe n'abacwa mu nnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Gloria Allen, ntuma bamalayika Nabwire mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Josephine, Odes Tusimire, Babula, ntuma bamalayika b'obutonde okutereeza ensonga zo, tereeza ensonga za family, buli ekibadde kyagaana mu bulamu bwo. Mariam, bamalayika ba butonde mbatuma okutereeza bakwate ku mitima gy'abasajja n'abakazi abadde baagaana okulokoka balokoke, abadde baagaana okukkiriza bakkirize, abadde baagaana okukyuka bakyuke. Kati ndagira kaakano bamalayika bakyuse. Malayika alina baakwata ku mutima, malayika alina baasimula mutima, malayika alina ebisenge by'amenya. Tuma ba Mikayiri abalwanyi, buli ekibadde kyayimuka okulwana naawe kati nkisuula wansi w'ebigere byo. Buli ekibadde kyayimuka okulwana naawe nkisuula wansi w'ebigere byo. Buli ekibadde kyayimuka okulwana naawe nkisuula wansi w'ebigere byo. Buli ekibadde kirwana n'emirimu gyo kyonna nkissa wansi w'ebigere ebyo mu linnya lya Yesu Kristo. Mu nkambi y'omulabe nangiriddeyo omuliro, buli ssabo lyonna bamalayika b'obutonde bali mu kukola. Waliwo ebiri mu kulongoosebwa, waliwo ebiri mu kukyusibwa, waliwo omulimu oguli mu kukolebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo gwe nsinza omulamu. Ku lwa Katonda eyakola eggulu n'ensi, nsabye atonde ebintu ebipya mu bulamu bwo, atonde omutima omupya, atonde ennyama empya, atonde amagezi amapya, atonde omukisa omupya, atonde okuganja okupya ku bulamu bwo. Feva ya Mukama ekukkako, ekitiibwa kya Katonda kikubaako, mukono gwa Mukama gukwatako, engalo ya Katonda ekukomako. Kino ekisa kye tulimu ekyokufuga ku nsi kuno, nsabye Mukama akuwa obufuzi ku nsi. Buli kyokola olaba omukisa, buli ky'onaalima olaba omukisa, buli ky'onaakola olaba omukisa, buli w'onaassa ssente z'okungule, buli ky'onaateekangamu obwenyi kiyitemu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo gwe nsinza omulamu, nangiridde omukisa ku bulamu bwo, nangiridde feva ku bulamu bwo. Ekibadde kirwana n'amagenda gwe gonna kyonna nkissa wansi w'ebigere byo. Menyaamenya ebikomera, menyaamenya ebigo,
menyaamenya ebisiba, menyaamenya ebitutwa, menyaamenya irizi, menyaamenya njokya amasabo, njasaayasa ebireku n'ensuwa, obusumbi bw'omusaayi mbuyiwa. Mwoyo Omutukuvu akuluŋŋamye. Emikwano emikyamu ngigobako. Abantu abakyamu amakubo amakyamu gonna ngaggala. Buli kirwadde kyakumalamu amaanyi kinafuya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tuma bamalayika ba butonde abaggala obumwa bw'empologoma ku lwa Danyeri. Baggala obumwa bw'abalabe bo bonna. Baggala obumwa bw'empologoma bonna. Baggala amakubo mbadde muyita ebizibu ebikulumba, okufiirizibwa, obutalaba mukisa, rejection. Nzigalawo amakubo gonna. Katonda aggala amakubo g'abantu abakyamu bonna badde bajja gy'oli. Katonda aggala amakubo g'abantu abakyamu bonna badde bajja gy'oli. Obadde oyangulwa nnyo okutuukibwako abantu abakyamu nga balungi batalabika gy'oli. Nsabe Mukama aggala amakubo gaabwe. Nsabe Mukama aggala amakubo gaabwe. Ndagira bamalayika okwetooloola. Waliwo oluzzi, waliwo omugga, buli ekiki ekibadde kyasuulwayo nkinyulula. Bamalayika balina enzizi ze baggala, balina ebidiba bye baggala, bisiiringibwa, bibaddeko engeri y'ekyoto, ng'amazzi bwe gatokota waliwo ebitokota mu bulamu bwo, ng'amazzi bwe gakulukutira mu kifo ekyo waliwo ebikulukuta mu bulamu bwo. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu okuva leero bikyuse. Waliwo ekiyungu kye bawanikako ebintu byo, ng'omukka buli lwe gunyooka waliwo ebikunyookerako. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, nangiridde wabeewo okusumululwa, wabeewo emirembe n'essanyu mu bulamu bwo. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu ensabidde. Amiina. Omukono gwa Mukama gukubeeko, ekisa kya Katonda kikubeeko, engalo ya Katonda ekkomeko, ekitiibwa kya Mukama kikuviireyo. Osaanidde Mukama, osaanidde Kabaka. Ddala oli Katonda omulungi, oli Katonda ataleka bantu bo. Kyusa byonna ebadde mu bulamu bw'abantu bano. Mbalangiriddeko okufuga byonna ebadde basoomooza. Mbissa wansi w'ebigere byabwe. Balangiriddeko obuwanguzi. Mu linnya lya Yesu. Katonda wa Danyeri nsabye yeerage mu bulamu bwo. Katonda wa Danyeri yatuma malayika, nsabye atume malayika mu lugendo lwo. Fyuca ye ebeere entangaavu, musana gwa Mukama gukwakire. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mwesabidde. Amiina. Kabaka n'alyoka asanyuka nnyo nnyini, n'alagira okuŋŋaanya Danyeri n'alagira okuggya Danyeri mu mpuku. Awo Danyeri n'aggyibwa mu mpuku, so nga mpaawo akabi konna akaamulabwako, kubanga yali yeesize Katonda we, Kabaka n'alagira ne baleeta abasajja abo abaaloopa Danyeri ne babasuula mu mpuku y'empologoma, bo n'abaana baabwe ne bakazi baabwe. Empologoma ne zibayinza, ne zibamenyaamenya amagumba gaabwe gonna nga tebannatuuka wansi ddala mu mpuku. Abaaloopa Danyeri ne bamusalako ebigambo, baabaleeta n'abasuula mu mpuku. Empologoma zaabamenyaamenya n'amagumba gaabwe nga tebannaba na kutuuka wansi mu mpuku, bazimaze obbameketa obbamalawo. Tebaaliko bufuzi. Danyeri yaliko obufuzi ng'empologoma azifuga. Teyali mwana empologoma, teyaliibwa era tezaamuyinza. Bano bo zaabalya kubanga tebaaliko obufuzi obwo.
nangiridde amaanyi agagoba Katonda. Mulabewo yenna mukuba ku ttaka. Buli ekibadde kirwana naawe nkitadde ku ttaka. Kimenyeka. Abaana baabwe ne famire zaabwe. Nsabye ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe mu bulamu bwe. Bano abasajja baasulwayo. N'abaana baabwe ne basulwayo. Ne bakazi baabwe. Famire zonna zaasulwayo. Waliwo famire gye nangirirako okukaaba. Ngirangirirako okukaaba. Olw'ebyo ebyakolwa, waliwo ekigenda okubaawo. Kitegeeza kitiibwa kya Katonda. Tuma malayika wa Katonda. Oyo eyatta ababereberye mu Misiri akyaleko eri ababadde bakuloga. Tagenda kutta, wabula agenda kukola nga Katonda bw'ayagala okukola. Malayika w'omutonde mutuma. Malayika w'obutonde mutuma mu famire ye badde yakuloga. Famire ye badde kutambulirako. Famire badde kuyigganya. Mutuma. Agende mu famire eyo akole omulimu. Abeeko kyakola. Mukama yamanyi kyanaakola. Famire eyo, amaka ago, abasajja abo n'abakazi abadde baakuloga bonna, tuma malayika w'obutonde okubakyalira, okununulayo ebibyo, okuwolera eggwanga, okulaba nga nate tebayinza kuddamu kuloga. Lwaki bano abasajja baasulwa mu mpuku? Mukama yali ayagala okumalawo layini eyo. Mukama yali ayagala okumalawo famire eyo. Okusuulayo abaana kitegeeza kutta generation zijja. Okusuulayo omukazi kitegeeza nti n'omukazi talivaamu mwana mulala. N'omusaayi omusajja gadde yagattagana ne mukazi we guba gukomye ku olwo. Kirimu obuziba bunene. Abasajja baasulwayo ne bakazi baabwe ne famire zaabwe n'abaana baabwe. Kitegeeza baasaanyawo generation number. Buli generation ebadde ekutambulirako ng'ekuloga. Buli muntu yenna abadde akutambulirako. Malawo eddogo lyabwe lyonna. Okuva ku bajjajja ne bajjajja byonna mbimalawo mbyokya n'omuliro gwa Katonda kati. Na buli maanyi gadde batambuliramu gonna nga nafuyiza. Mwenye Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu mwesabidde. Amiina era amiina. Mukama abampeera omukisa. Mukama abanjagalire. Mukama abankolera obulungi. Tusinkane ekawungeezi mu kusaba okuddako. Tukyagenda mu maaso n'okwongera okulaba ensonga zino n'okusingawo. Ate tukkiriza mugende ku YouTube channel yaffe musubscribinge, tuwagire emikutu gino kubanga gigenda kukola omulimu munene mu biseera ebikyajja mu maaso. Leero wano wendi wemperereza nsumbuyirwa era ntambulira mu kubanga tebitambula nga we byali badde, naye mmanyi nti tomorrow bigenda kuba bulungi. Wagira emikutu gino, wagira obuweereza, tambula naffe, weeweeyo, noonya Mukama, ogenda kulaba kyagenda okukola. Mukama bampeera omukisa family, mbaagala nnyo. Abali ewala, abatumanyi n'abatatumanyi mwenna tubaagala era atwagala. Osobola okujja ku namba yaffe oba osobola okumpereza message bw'oba olina kyagala okwogera nange, oyagala twegattako osobola okuyita ku message zaffe ku simu yaffe n'ompereza message n'ogenda ku page yaffe ya Facebook kuliko ennamba. Abali ku mikutu emirala nga page tekuli nnamba osobola okunyiga ennamba eno nti +974 3105 3207. Eyo namba yange. +974 31 05 32 07. Ojja kuba ontuuseeko nze kennyini Prophet Robert Kateregga. Mukama bampeera omukisa. Bye bye.